nga baganda enguudo mbi. Kituufu mbi naye embeera y'emmotoka zaffe emmotoka ezisinga obungi bannannyini zo tebafa zirabirira. Kawunawo Musisi okusaba bw'ati asinze mu maka gagasangibwa Kisimbiri mu tawuni kansi Wakiso. Omwami w'eggombolola ya Wakiso Mumyuka Mukibi Sserunjogi n'abaami abalala b'emiruka n'abatongole bwe bagenzeyo okumusabira n'okumugumya olw'okufiirwa mukyala we Agnes Musisi mu kabenje kano. Gundi yonna yagwa, emmotoka yonna yagwa ye yajja nekumenya. Bano lutuuse Musisi n'abalaga ebifaananyi by'akabenje nga n'abamubozezza ku munye olw'emmotoka ekika kya drone okufuuka obulere. Oluvannyuma lw'ekya ne kyalukululana okugigwira nga Musisi okusimatuka bakiise kyamagero. Yatuli mu maaso n'ekutukako ekyana kyayo ne kidda emabega. Twagezaako nga bwe tusobola kukyewoma olw'okuba kyo kyali kyetisa ng'akasozi kawanvu ddala ne kitusanga ne kitugwako. Mukazi wange yafiirawo. Ono ng'amaze okubalaga ebifaananyi ababuulidde engeri akabenje kano gye kaagwawo era n'abategeeza nti olunaku olwo tasobola kulwerabira kubanga mukyala we yafiira mu lumi ng'alaajana kyokka nga tayinza kumutaasa. Ye omukyala yafiirawo. Era namuyita nti Agnes nga tewali tekyali kabudoona nategeererawo. Nga bamaze okufuna akabenje Musisi agamba kyatwala essaawa 3 nga baddukize batema emmotoka okusobola okubaggyamu. 3 nga batema basajja ennyondo n'ekkizo ne bigaana ne baleeta ensuuluulu. Wamaliddeyo emboozi no nga bazze okumulaba bawotose wabula nga bamusabidde nga beesigama ku kyawandiikibwa okuva mu kyabo kya Yobu eyabonaabona ebitagambika kyokka oluvannyuma n'awangula. Tusirimidde Mukama atugumye ategeere nti byonna Katonda yasinga okubeera omukulu. Wano Musisi abakwasiza emitwalo 30 kw'egyo emitwalo 50 gye yali yeeyamye egy'oluwalo bagitwalire beene kubanga amukozi obulungi obutagambika nga no kireetedde abaami okuyungula amaziga. Wakati mu maziga abaami ba Ssaabasajja bategeezezza nti bamaze ebbanga Musisi abayita okunona emitwalo 50 egy'oluwalo naye nga bamudduka olw'embeera gy'alimu oluvannyuma lw'okufuna akabenje. Era naffe kitukanga ngera bw'ayogedde okujja ewuwo okunona oluwalo ng'ate oli mu mbeera ngeyo era singa siki waligambye nti nedda. Musisi atubulidde ekyamwaliriza okutuusa obweyamo bwe yakola newankubadde nga tali mu mbeera nnungi. Wano tuli ku ttaka lya Kabaka. Tugobaganyangako nga bwe mpulira ebintu by'ensi. Kikulu nnyo. Omwami w'eggombolola nga ye Mukibi Sserunjogi asimye obwagazi kosa obumalirivu bwa Musisi bw'alaze eri Obwakabaka wadde ng'ali ku ndiri. Ekyo kyakoze mu bufunze nnyinza okugamba nti asoomoozezza abantu bangi nnyo abalowooza nti Obwakabaka bulina akimanyi bulungi nti Kabaka ffe bugagga bwe abantu be era bwe tuba nga tetulina kye tukoze kuyimirizaawo Obwakabaka tebusobola kuyimirira nga bw'amaanyi. Asabye abantu bonna okuwagira Obwakabaka awatali kwekwasa era n'asaba ne gavumenti okubaako kyetereeza ku nsonga y'enguudo awamu n'ebidduka ebivugibwa endiima. Twagala okukubiriza bannayuganda n'abantu ba Buganda okutwalira awamu nti bayigire ku mwami ono, Mwami Musisi ali ku ndiri naye neyeevaamu n'akwata kyakutte. Si kintu kitono. Kizza Peter yakusakidde eggulire lino ku STV Agalero.